Bamanya ono ndusu kungula emisuwa. Ekyo jangu wano. Wano mbadde njagalawo emirongo. Mwebaza. Baba nyiriridde Dubai. Sabla salon bino byonna ebikola bannange. Eyo gye wasinga okunyolya. Wow. Hajja agenda kwata ku ngalo nga ziri small. Wow. Dubai kyetaaga ki? Bino byonna wano, bino byonna wano, bano wano. Bannaye bamisoro yabaleteja mukwano sinyenyogera buli wasumulula misuwa n'ebigere kiba kigwa.